bamukebera nga mulamu batugamba nti yali mulamu kati we are not yet sure about that kati prosecution yeyino kakasa nti alimba ekisooka ono yatakkiza omusango tegumusinga bwagamba prosecution omuwabi wa gavumenti ayina tukakasa nti omuntu ono yazza omusango atuwa obujulizi nti ekituufu omusango guno yagukola ekisooka aba eyewitnesses webali abalaba nga atema abantu n'abamukwata emuzizo okukosa abalala waliwo abakyali ku bitanda nga ba-inflictinga kebiki ebisago ku mibiri gyabwe bali ku muddwaliro n'abaafa webali bamukwata kyalina ejjambiya ye akyekalakaasa nayo then kati balina batwetera ripooti y'omusawo agamba ki yali wabaya mulamu nga ategeera bulungi mu tayimu eyo bamukwatira yaliko ekintu kyonna ekitamiiza ku bwongo biki naye kati kijja kuba wakati wa prosecution proving a court nti abalimba kati omusango si gwa bannamateeka kumuwolereza kasi omuntu aba alina obusobozi wuyo bwamulabye mulabye alina okuba nga family gyavamu obusobozi bwe mbu taata wayinamu kasente wayina obutuuze Amerika era mbu n'Abamerika babadde baagala asooka addeko eka bamubuddeebudde kitegedde kale tuli ku Amerika tusiba najjo sinzira okuba nga otulaba tugamba nti ogamba otya gye baleko gy'otuusako engalo nkusasiddeko nnyo gwe afunye obuzibu obutali bumu wiiki ewedde gye tukubye emabega nkugamba nti Mukama Katonda yekka gw'oba weekwasa amavivi tegalimba yes ate abalina kye bafunye yisa engalo mu maaso ogambe nti Katonda alhamdulillah weebalire ddala nze neebaza Katonda olw'obulamu bw'atuwadde nze naawe atulaba kubanga tuli balamu thank you so much ja oba Katonda omulamu ali waggulu kale olunaku olwaleero nzize ne Kanso Matovu ku nsonga ezitambula mu ggwanga tuyina kesi eri eggaba omwami eyattwa abaana bane eggaba n'abasalako emitwe nga bw'abafumita mu lubuto oba mu kifuba asala bw'afumita making sure ofudde kitegeera but okusinziira ku keesi eno kye nalabye abaana basatu bonna bava mu West Nile bonna be yatta and omwami ono bamuyita Okero Christopher Oyen yes aveeyo omwana omu yatta Seruyange yagenderamu yeka Yowen mu Central awo nawo waliwo ebibuuzo so obudde buno bamuleese eggaba mu kkooti y'abantu nga president we yayogera nze nno nali mmanyi president agambye nti bamuleete mu kkooti y'abantu mukoleko singa yaggwa dda nenga president era atukoledde ddala obulungi nga bamulonda ng'abantu kye bandyagadde protecting the games naye nga ali mu kkooti omulamuzi ali mu muwozesa obudde buno sawa zino ze twogereramu zennyini njagala kumanya omwami ono bwe bamubuuzizza ku misango egyaliwo because okusinziira ku eyewitness balaga nti bamusangira ddala ku kikolwa kuba yali agenda ku baana yes yes ng'olese ne poliisi bamukwata ayagala kwongerayo balala kuba waliwo abalala abali mu malwaliro abagenda n'ebisago bwe bamubuuzizza ensonga is it true waguzza agambye nedda but remember bamukebera omutwe nga mulamu tteke mulamu talina walwadde so ensonga eyo bwetyo bweri Kanso ensonga zino zinsusse entegeera nenga kanzije gy'oli bw'oba onnyinyonnyola kati neeyanzizza okumpa omukisa okushalingako n'abantu saidi y'amateeka n'ebyendaba abantu kye bawulira essaawa zino kati ekituufu omusajja yatta buli omu yakiraba bamala okutta fulimu naye ffe twebuuzanga waliyo omuntu ategeera asobola okulumba abaana batono ayingira kindagateni najja atandika okutema abaana
tugane katulinde ripoti y'abasawo. Police ne tegeeza nti bakyanoonyereza bana bayizo kunoonyeza kwabwe omuntu ono agenda kutwalibwa mu kooti awenembe n'emisango ekyo. Yes. Kakati tuba tuli awo nga bataddewo olunaku lwalina okuteebwa mu kooti olwaleero era aleetebwa n'asomerwa emisango. Waliwo we bamuleetako ku kooti y'e Makindye n'agenda olwasooka ne bagamba nti kooti we bamuleese si ye mulamuzi si badde balina omuleeta anti omusango gwa Nnaggumula basooka bamutwala mu kooti ento. Kati kooti ento yeekusomera omusango ne committinga ku high court. Kooti ento waliwo emisango gyetahandolinga si ya hearing ayo tebuulira yo yamusomera nekutegeeza bakusomera omusango ne bakutegeeza nti omusango guno kooti eno terina buyinza obuwuliriza kati nekusindika mu high court. Kati nodda mu high court kati yo high court mwali sawa zino erina obuyinza erina jurisdiction okuwuliriza omusango guno muwozesa kale nga abantu basobola kitegeera. Kakati naye mateeka mujjukire constitution yaffe eno etugamba omuntu taba na musango paka nga kooti ekakasizza kyalina omusango. Ate era omuntu ono alina olukusa alina eddembe likali okukkiriza nti omusango naguzza oba saaguzza. Bwakkiriza nti naguzza kyanguyiza kooti olumu n'okumuwulira ku kibonerezo. Bw'aba takkiriza the onus is on the prosecution naddala mu nsango gino giri murder to prove beyond reasonable doubt nti omuntu ono yazza omusango nereeta obukakafu bwonna obwetaagisa. Tulaba kati gw'ogamba bamukebera nga mulamu. Kati we are not yet sure about that. Kati prosecution yeyina okukakasa nti alimba. Ekisooka ono yattakkiriza omusango tegumusinga bw'agamba. Prosecution omuwabi wa gavumenti alina otukakasa nti omuntu ono yazza omusango atuwa obujulizi nti ekituufu omusango guno yagukola. Ekisooka eyewitnesses webali abalaba nga atema abantu n'abamukwata emuziiza okukosa abalala. Waliwo abakyali ku bitanda nga ba-inflictinga ebisago ku mibiri gyabwe bali ku muddwaliro n'abaafa webali. Bamukwata kyalina ejjambiya ye akyekalakaasa nayo. Then kati balina batwetera ripooti y'omusawo agamba ki yali waba mulamu ng'ategeera bulungi. Mu tayimu eyo bamukwatira yaliko ekintu kyonna ekitamiiza ku bwongo biki naye kati kijja kuba wakati wa prosecution provinga court nti abalimba omusajja ono yakola omusango guno. Naye kati ye ng'omuntu newe mulabye engeri gy'abadde respondingamu nga bamubuuza kiraga ategeera. Kati then kasa prosecution n'akakasa kooti omusajja ono ekituufu yali ategeera kyakola era omusango ye yagukola. Kati obukosi kooti ejja kuba terina gundi ndala okujja kumusabira omusango kuba kati ali ku mmadda avunaanibwa omusango ogukola ki genda ekibonerezo kyali kufa naye kati kyavaawo. Bajja musindikira kumusiba bulamu bwe buki bwonna obusigadde. Ali ku ssente yammwe ey'omusolo yeyagale. Naye nti it's the fair punishment bwe bakuggyako eddembe lyo lyobadde nayo n'obeera mu kifo kimu kuba ekiteesaawo criminal court season zijja to punish omuntu bw'omuntu oba tomupanishinze. Bwenkutta nnyinza okuba mpanishinze abantu naye oba ovuddewo wabula bakusiba lubeerero waliwo eddembe erikuggyebwako oba obonerezebwa. Bwe lwobeereeyo nandibaddeku ne famire yange sirinayo nandibadde ngenzeeku wano sigenzeewo nandiyagadde kulya ttooke okugenda kulya kawunga paka ndowooza punishment obulamu bwonna obusigadde. Ekyakye twetaaga abantu bwe batyo olabika nti bajjibwa mu society tebasobola kubeera mu community okitegeera si embeera zaabwe bakosa abalala.
obukosa ajjiddwamu ate abonerezebwa obulamu bwe bwonna obusigadde. Nze ndowooza kibonerezo kiri beta okusinga okufa. Naye ogamba nti yatema abaana ati abaamusiba aliwa mukomana kituufu gyali kiba beta okusinga omuntu baamusalidde omusango bamusi. Abakola endowooza abantu be baluma ate si baba bakola omusango. Naye ye aba taboneredde. Okitegeera? First of all, ebbanga lyamala nga tannasingisibwa musango. Engeri gye bamutreatinga teba yeemu ng'omuntu amaze ali convicted. Kati baba muyisa bamayi tomanya omuntu ono talina musango paka be banaamusalira omusango. Kati aba talina kyaboneredde. Naye bw'amaliriza osalibwa omusango kati then waliwo eddembe eddala eryongera okumuggyibwako. Omusiba tannasalibwa omusango takozesebwa mu kkomera mirimu. Wabula bano abamaze okuba convicted bagenda ne balima ku mafaamu ne bakola batya okuna kubonereza. Okitegeera? Kati olabo ne bamusalira death penalty. Ebyo natabikola. Abadde akava kaweweevu wano talima na kulima bamusalidde okuttibwa enkya ne bamutta. Abataboneredde yadde aba avudde mu bulamu bw'ensi. Nze ndaba it's better abalamuzi baali wise. Supreme Court we yasalawo okujjawo ekibonerezo ekyokukola ki ekyokutta bamusiba obulamu bwe bwonna kabeerawo ng'ebintu alengera biki birengere. Mpuliddeko omusiba oyo oba victim ng'agamba nti okusinziira ku balooya bange omusango saaguzza ate ebisigadde balooya bange bagenda bihandolinga. Abantu ng'abo beetaaga okuba ne balooya. Abalooya before that balooya bwe muba musoma obwalooya babalagira okubeera nga temuyinaamu kabuntu temubaako na kabuntu konna. Andi kati amateeka gali kiriya mu mateeka ffenna we are equal before the law. Eddembe erimpeebwa lyeriweebwa omuntu omulala yenna. Naye ani akakasa nti omuntu yakola omusango abeera omulamuzi atudde wali mu makkati prosecution bw'ereeta obujulizi bwayo ne balooya boona avunaanyizibwa ne baleeta obujulizi bwabwe kaakati omulamuzi n'aditamininga nti ku byendabyo wengeragiranye eno n'eno ono yazza omusango kati awo oli lwafuuka victim ne tugamba nti kati oyo convict. Naye essaawa zino omusajja ono ayina eddembe eri kooti emuwa olukusa okubeera nga afuna balooya bamuwolereze. Kati ate looya yasoma nga ye omulimu gwe kuyamba bantu bataputira amateeka kubayamba kubahandolingira ku nsonga za kufuna bwenkanya. Aba ali awo omusajja kati ye teyaliiyo ku sayiti oyo yabadde ali awo nga bamugamba nti waliwo omuntu gwe basibye yeetaaga kuba representinga mu kooti najja ne bamuwa instructions kati yo obukosa ajja kunoonya bituli biriwa loopholes anoonya okutaasa client we. Ojja kwekanga naye ayina gundi ayina defenses asobola okuleeta omusajja oyo. Kuba ekituufu twogera bino tetudisula tumanyi ffenna kiri ku fayiro tetumanyi oba omusajja ono anywa omwenge ng'ali atamidde tetumanyi oba anywa enjaga nga influenced by those drugs. Kati bakebera ddalu omutwe gukola bulungi. Naye ejjukira omwenge gukubako kiseera nomala noddawo. Kati we bamukwata bagenda omuntu omukebera soma gwamuweddeko ng'ali mu kutegerako okulungi asobola okuba nga anywedde enjaga olunaku lugenda okujja ku makya ng'emuweddeko bagenda omukebera ng'alyoke. Katumanyi ebyo byonna byonna balooye basobola okubiestablishinga ne bakizuula nti omusajja ono anywa omwenge era ebiseera ebisinga anywa n'ava mu bbaala ssaawa ze 6 ku makya bukyakyali ku hangover. Ayinza okuba kuola obwakya gukyamukola ki gukyamuliko ngeza buki bugeza. Kati byonna ebyo possibilities zikola ki zibaawo. Bwe baleeta ne bakyalenjinga obujulizi obuleeteddwa oluuyi oluvunaana obukoosi omulamuzi ye
ajja kulaba walabanga obujulizi bwali buli soji bana balina okuprovinga temwekanga ng'omuntu oyo ateereddwa ng'afulumye lawyer kanso awo wennyini omwami ono mpulira mbu bw'oba ogenda owolereza omuntu yenna suspect omuntu akyali mu suspect otuula naye client wo n'omubuuza kituufu wagukola n'akubuulira ekituufu n'akugamba nti ye abaana nabatema nti omuntu suspect musooka kunnyonnyoleganya n'akugamba nti mbwera mubagamba yogera ekituufu wemba wakukuwolereza ndabe wensobola okuyita nze nkubemu ebituli ng'ekituufu kiri nga omusajja yasala abaana n'agamba ekituufu agamba nabasala kati kanso nojja n'ogamba omukirayo nti wange tasalanga ku mwana kakati tetuli sure oba kyagambye kooti kyagamba bannamateeka asobola okuba nga yabagamba saabatta kakati nga neerooya alina tutandika kunyweza ekyo oba tewabatta etuba mu kooti yogera amazima nti tewabatta like tewabatta kati lawyer neyeebuuza naye nalaba bu video kosi waba abeera mu Uganda akkirize amawulire yagalaba buli kimu kati wajja okugenda ano atandika okuestablishinga biri onywa ku mwenge byonna byalimubuuzaawo njaga biki kati alabe nti amma oyinza okuba tojjukira byewakola ku olwo wabikola toliki nga toli mu senses zo kati ekyo lawyer kiri wakati nawabaawo lawyer ye ng'agamba oli omwanya principal ze kwakolera n'agamba nti gesobola kuwolereza muntu avunaanibwa mada siwolereza muntu avunaanibwa bubbi kati gyeri abantu buli omwanya principal ze naye nga ono ye omuntu alina eddembe lye limwebwa ssemateeka okufuna munnamateeka amuwolereza ate munnamateeka omulimu gwe yasoma alinga musawo waliwo omusawo n'agamba nti nze sijjanjaba biwundu ekitegeera amabaganda bikira bubi naye ng'obukugu obwo aba bukolaki aba bulina ate era tosobola mugamba nti naye gwe tewenyinyala ki ekikujjanjabisa aba ebiwundu gwe mulimu gwe kati ne balooya gwe mulimu ki gwe mulimu gwabwe nga n'omufumbi wa woteeri bwafumba emmere omubbi najja n'alya n'atali mubbi n'akolaki n'alya gwe muki gwe mulimu gwe so kati omusango si gwa bannamateeka kumuwolereza kati omuntu aba alina obusobozi wuyo bwamulabye mulabye alina okuba nga famire gyavamu obusobozi bwe mbu taata we alinamu kasente bw'ate taata we mutuuze weeyo noono omwana simamwana musajja taata 8 years musajja emyaka 38 ayika kyane kyenkugamba sobola okuba nga alina ebiragala byakozesa nga bye bimunywa myaka bw'alina obutuuze Amerika era ngu n'Abamerika babadde baagala asooka addeko eka bamubuddeebudde kitegedde kale tuli ku Amerika tusiba naye bw'abanga akoze omusango yakola omusango wano avunaanibwa nga bw'olaba omunnayuganda bwagenda n'abukolera mu Amerika ne bamusibirayo mu mateeka geri kubaga abamenye kati nga bw'olaba ani ono omuyimbi Paraso yakola emisango eyo ne bamusiba paka lwe yaddamu amagezi era we baamuta n'agamba nti wabeereka adduka n'adda wano wasobola okulumba omuntu n'amajambiya n'atakolaki n'atasibwa naye eri byakolaki byagana kati ne wano omukulu ono avunaanibwe mu mateeka ga wano bwana singa anaasima tukuba nga asaavize kiboneza obanga kooti emwejjeereza awaddeyo ewaabwe weyotikiza waabwe okutema abaana n'otakolaki n'otasibwa n'otakwatibwako so kyekyo nze bwe nkiraba sofa ndowooza kiri mu kutambula bulungi kozi ku saidi endala kyenandisabye kooti eno yazze wansi abantu ne basobola okutula ku kyalo n'etambulirawo omanyi high court esobola okutula wonna weeyagadde n'etambulira ekifo n'ewuliriza omusango kati ekintu kyekimu esobola kitukolera kuba n'abasajja ababba essente empitirivu n'owulira nti oli yabbye obuwumbi sente z'eddagala mu malwaliro
obuwumbi 8 yabulidde oyo abasa abantu abatamanyi ono byatemi mututeereko wali otugaye bannaye omusawo gw'Nambole buli mulwadde ajja alaze ku yalidde ssente z'eddagala abantu bajje batuule awo bajjule kooti eproceeding ng'abantu bakola ki balaba ate era kuge ku nkomerero y'omusango ogwo naye bigiragira nsongamba bati yawedde yagweredde munatutu abantu bagatutte amabaati bagatwala abantu balinga 10 baminisita abasipiika baani laba Nandutu mukazi wattu junior minister ye yalugwamu era yali convicted kati enkola eyo amateeko olumu agali selective nakyo si kirungi kigenda kutuyamba kutwongerako so kitegeeza nti obwalooya omulimu gw'obwalooya bw'obanga as long as bakuwa akasente apulida omulimu kugenda kuwolereza muntu mu kooti oba kuyambako muntu ye pulida omulimu gwe kuwolereza mu kooti era pulida buli gola pulida oli ajja naga nti I'm an advocate of the High Court of Uganda naye mu asavinga mateeka kyebaleese mu mateeka kyajjako kati ye omulimu gwakola mu kooti ono bamuleese mu kooti singa ate ku street singa talina looya bitegeera era abakola mu bujustice tewabaawo munnamateeka balooya baba babooda tebagamba musi ababooda era olugira bwati ono asooka babaawo basatu ababiri bajja mbafalina bakuuza nti akoze eki nkyagize bwati ng'owookunagamba tumutte era nga bamutta kati abo bo naye bano looya advocates bo bakola na kooti bakola mu kooti ensonga ezze mu kooti gye babeerako ensonga related to court related to law gye babaako kakati yayisi tebalina musango n'akatini okurepresentinga omukulu oyo naye nga nina kyengamba looya oyo atuulamu kaawo kati nga looya aliko oyo mwana kati yategedde ensonga kyengamba asobola otuulamu kaawo n'agamba singa bukya ku makya omwami ono nga muwolereza n'afuluma n'abeera free aba ali awo n'akwata omwana wange n'amusala ebintu ebyo nga webito tebijjaako mu balooya n'akirowoozaako asobola okukirowoozaako naye kati essaawa zino tetumanya sookuba nga yamukakasiza nti teyatta teyali mu licenses bw'afuluma dde n'akwata n'addayo n'atema owuwe of course eddeeka nga liddamu oli nga limukwata aba akoze omusango mulala nga looya addamu omulala awolereza kati ate nga naye akifiiringa so amateeka galiwo okuleeta bwenkanya kati era kyenkugamba singa ono ddala abanga yakola omusango kyangu nnyo kiri eri prosecution kipuluvinga beyond reasonable doubt kasita kikakasa looyo ono ne bw'anaayogera bitya talina kyasobola kukyusa oli baba bajja kumusiba kati obuzibu obujja obunafubwa wano buli ku prosecution singa balemwa okupuluvinga kitegeeza omuntu ono abajja kufuluma kuba yo kooti tekola kuhiyase eyagala evidence teriko nti nze nalaba ayagala kuleeta evidence teriko baŋŋamba nawulira kuba kati okusiba omuntu okugibwako eddembe lyekinene kati kooti yagala okikolera ku mazima amaki nga gali solid kati toba yagala obujulizi bwennyini prosecution etukakase nti omuntu ono yali okusina obucrime omuntu ono madawiponi twagimukwata naye omuntu ono ekituufu yalabwa yatema okumanya yali kyakola akimanyi yalina intention yetta yatemanga nsingo n'afumita ku mutima ebyo byonna ne babipuluvinga n'abatudde mu kooti ne mugamba mu butuufu omusajja ono agwanakolaki kusibwa kaakati era ne mutuleeta lipooti y'omusawo era bannanga okumanya ono mutemu butemu kiraga omukulu ono ategeera bulungi empapula ntuziraba kati bannange oyo oli ne waaba waali ajja kubaawo naye ng'akimanyi anti abagaa tulina ogaluga nti naaganafa bagasalira essubi naye ng'akimanyi gano sigaakulama ntegeera kati ye aba akoze ogugwe asaavinze oli amurepresentinze naye prosecution ekakasizza buli kimu omusango gumusinga kubanga tulina gundi
tulina presidents weziri wano ezibaddewo omuntu natta obwenkanya ne bulabika twalina omwami Sebuufu yakateebwa jjuzaawo ewa payini yatta yavunaanibwa constitution nekakasa nti nno yatta omukyala eyali aza omugulako emmotoka era omusango ne gumusingisa naye yalina balooya bamuwolereza naye prosecution yakakasa ne bamusalira omusango n'asibwa emyaka gibadde mu 11 paka President Museveni yakoze eki we yamutadde. Tulina omwami bamuyita Kajubi Kato Kajubi yakwata omusogo okuta omwana mu bitundu by'e Masaka eyo n'avunaanibwa n'ajulira omusango gwasooka bamwejjeereza n'ajulira omuwabi wa gavumenti DPP ne bamutwala mu gundi mu kooti omusango ne gumusinga n'addamu Kato Kajubi n'ajulira mu gundi bamutwala mu kooti of appeal ne gumusinga Kato Kajubi n'ajulira mu Supreme Court nayo ne gumusingirayo naye nga obujulizi balaba buli solid kubanga yeekubaana ng'abagagga bajjandoza ebyobugagga bye n'afuna abasawo baganda ne batta omwana. Kakati bonna bwe beekubaana omusango ogwo mwenna mugubaamu era n'asalirwa okusiba obulamu bwe bwonna nakati ali buzira. Kati so presidents weeziri ne nuunu prosecution ebulina n'obusobozi n'okuleeta justice over the parents. Abantu ate munebo beerabira bamanyi kooti yeeta kooti yekolera ku bujulizi obuzze mu maaso gaayo. Kati abantu beerabira tebalina kunenyanga DPP nti DPP mulemeddwa okuleeta obujulizi bwe tubadde tulina kitemwagira mutujjako statement kitemwatuyise ntujja ne tuwa obujulizi mu kooti naye ate bo banenya kooti ye kooti eba etudde wali mulamuzi Akira n'atuula kyovulaba bawa omukisa kino n'amala leeta abajulizi nemubakulosa examininga yonna kyonna baba bagezaako kujjayo mazima ono aggrieved person afune justice. Kakati abantu nga banenya nga tebananyenyanga kooti naddala nemisanga egiri criminal basooke banenyenga n'ekitongole ekiwaabi ekya gavumenti kubanga kyekirina obuvunaanyizibwa okutandikira ku poliisi kuba kyeni yaabwe poliisi yekwata nenoonya obujulizi neweereza Ssaabawaabi n'atuma n'abagamba munyongeremu kino na kino keesi eno eyimirire era poliisi n'ekinoonya n'ekimuwa bw'amala okukakasa nti omusango guno guteredde bulungi n'agenda mu kooti. Okitegeera kaakati yo kooti yagireetera ekitegeeza DPP ye yawaabira Okello ono anti kati omusango guli against state against Okello. Okitegeera kati Ssaabawaabi wa gavumenti ye muwaabi omukulu egyo emisango eminene omusango gwa Naggomola. Kati DPP agulimu buki butereevu obujulizi obuleeta ate okumanya nga yandibadde abuleeta nti kamera zonna zetwasimba wano mu ggwanga be baziinako control be balaba buli zikwata buli kimu. Kaakati bonna resources zonna azikozese aleete justice eri abantu kyenyinza okugamba. So Okello ono bagamba nti taata we okusinziira ku byempulidde ebiva mu kooti bagamba nti kitaawe yaguze balooya abaddala nabawadde akasente bayimirirewo omwana we ateebwe gwe nga looya at the same time ng'oli muzadde in case bukedde ku makya ng'omwana oyo wewuwo could you do that? Kati nakugambye amateeka n'obuntu byanjawulo. Mu kooti tutunuulira teeka ligamba ki tetunuulira mu buntu ngamba ki katutunuulira teeka ligamba ki nti etteeka omuntu ono limuwa omukisa limuwa eddembe okuwolerezebwa nti taata we n'akozesa eddembe eryo n'afuna balooya abalaba abalungi n'ateekamu akasente balooya abalungi bajja anti teyabaddewo kati yawulira hiyase tamanyi kituufu oba omwana yatta oba teyakola teyatta kati ye n'afuna balooya kati naye essaawa zino ng'amaze okufuna balooya kati ye alinze
kooti kyeneekolaki kyeneesalawo kati buli lwolibeera mu mateeka n'oteekamu obuntu singa abadde wange ojja kuva ku tteeka kye ligamba omalirize ng'okozesezza empuliraayo okulumya ate omuntu omulala. Abantu mu kkooti bagendayo. Lwaki kkooti etambulira ku evidence? Etteeka kyeribagamba nti omuwaabi wa gavumenti ono atuleetera obujulizi obukakasa nti omuntu ono ekisooka abattibwa baaliwo emirambo twagira. Omuntu ono yali kusina obukwayini twamulaba. Atukakase nti omuntu ono yennyini yeyatta. Obujulizi amasomo naku za amasomo kizibu okusansa etaliimu cameras. Atuleetere nga atema footage. Ba eyewitnesses abatuleetere baprove court. Sajja ono yajja n'ayingira bw'ati n'atema. Wetubamaliriza approving enzita yalina ekigendererwa ekyokutta first of all intention kikulu. Yalina ekigendererwa ekijja motive yagirina etta kubanga yeetegeka n'akwata ejjambiya najja n'akwata ebyo alina obitukolera yesaaba waabi waaki wa gavumenti. Kati bano bannannyini ssomero abaaliwo njagala oleka okulowooza nti bwe banaakwatanga omuntu nti yasse olwo tagwana kuba na looya amuwolereza. Nageye balooya omulimu gwabwe bo bakola mu kkooti. Nedda my point is nti looya yalabira ddala tewali looya aliwo ku ssomero. Nedda obujulizi bwabuleeta tebujulizi obwo tebuli gundi tebuli conclusive. So njagala kubuuza bano abantu abali ku ssomero ngaasikaali kubanga nannyini w'essomero nga tumuggyeko ayinza okuba nga ye teyaliiwo abaaliwo abo bo tebali accountable for this case because asikaali omuntu alina kuyita mu gate yakuyitako atya. You understand? Bwawa katugeze bwawa excuse nti oba yabuuka nti kati bwaba yabuuka awo kiddayiri nannyini essomero did you put in something okulaba nti okitegeera kyekiri kyogambye nti footage bamuleete biki byonna byonna tulabe kati bwe bukiba kubanga tusobola okugamba nga tugamba nti omusajja yayitawo nakyo nga kibuuzo nga yeekobaana n'asikaali nayitawo yes naye nga n'asikaali aliwa ali bweru. How is that? Abo bote basoka ne babaleeta ne baba examining oba byo bikoma ku ground kati awo askari yayina okuvunaanibwa mu gundi negligence kubanga yalaga jali mu mulimu okukuuma naye kati abasigadde abaasangibwa munda ojja kwega ojja kusangayo basomesa n'abaana mulimu gwabwe gwe baali basomesa. Then nannyini ssomero yazimba essomero nasaako fensi nasaako n'akuuma kati awulanga bali excluded. Naye mpozi asikaali yalina otunyonyola yali luddawo ono muyitako yayinza obuvunaanibwa naye ate tasobako ku musango gwe gumu guno ogwa mada. Nedda ngamba ye baba bajja muleeta bibye oba mu kooti ndala. Naye ng'era naye essuubi gyeri bayinza omuleetako mu kooti basobola okukikola depending ku bwetaavu obuliwo. Naye omunoonyereza agula emisango ye poliisi. Kati poliisi bo buli mu kunoonyereza kwabwe bukimanyi gwe balaba nga yeetaaga okuggyako settlement bagimuggyako yeetaaga okukwata bamukwata. Kati tulinde embeera bw'enaatambula naye sofa ensonga ekyatambula bulungi katumulinde omukulu atandike okuwoza tuwulire gye biggwera naye sofa tulabanga emikisa egimuta miki emanya nga egimusiba mingi kusinza ku kye tulaba sofa naye mu kkooti biki birala birala bituuka mu kkooti tutunuulira kugwanziza kkooti birala kyovola abantu wano balaba omuntu bamukutte nti twamulabe ng'akola kino nkya bagenda okulaba ali bweru batandika omuntu gwe twalabye ate afuuma atya either tebafolowinga basa omutuusa mu kkooti nga prosecutor yalemereddwa okuprovinga emisango egivanzibwa ne bamuta. Nadde naye ndaba amawulire ndowooza gannaku nga lumu bbiri emabega omwami ali eyo mutabani we yafiira ku faamu y'omuntu balaga akatambi nga bamukutte bamusibye emiguwa
alayika alina byanyonyola bali bamukutte bayitalo ono kigambibwa nti bamukuba ne bamutta n'agenda kugulawo omusango ne basooka bakwata nga baga taata omwana agamba bamutta ku instruction za nannyini faamu kaakati naggulawo omusango ne basooka bakwata nannyini faamu bamala omukwata ne bamuta obamuta muzeeyi n'addamu okulaajana bannange then naye poliisi yo negamba nti bwe twamukwata twamuggyako statement naye bwe twagitwaza omuwabi wa gavumenti n'atugamba mulimu ebibulamu muddeyo mwongere munoonye kino na kino kati omuntu ono tusobola mukumira wano bbanga eryo ddene tumuwa press bond naye ajja n'alipooti nga tumaze tuwakuza fayiro bweraba mulamuzi bwalaba muwabi wa gavumenti bwalaba nga obujulizi bwe tuleese bumala agisanctioning egende mu kooti kakati naye ndoola ndi kati bali bali ku kyalo ng'omugagga akoze eki akomyewo naye kati bategedde process eyo kati kyekyo ekizibu ekikola ki akasente kaba katambula akasente kaba akasente kaba katambula so kanso ngenda kuza omwezi 10 omwezi guno twalaba nga omukulu Ken Nkalakasa Ken ow'ebisiyaga nyabo ng'afulumye era kati ndalaba oyogedde ndoza oyo nayo kapita offense gundi criminal offense era naye yali avunaanibwa under eno homosexuality act empya etteeka eryakayisibwa emabegaawo kaakati Ken omusoga yagamba namulanga agamba nti kitukubye wununu ekya Ken kitukubye wununu nti omusajja ali bweru first of all omuze gwe bakola gwo mubi eri community wonna wawangalira community wawangalira muze mukyamu kaakati omuntu ng'oyo yakwatibwa nga tulaba obujulizi naye nabalabula nimbagamba nti abantu bano balina abababakinga mabega nga bamaanyi ate nga balina essente ate nga mukimanyi tukize tugaane Uganda enguzi weeri nnyingi kakati ne tubeera era nagamba Amisa Balamu nti watandise kifolowinge kibuke etteeka weeriri obujulizi tubulina omusajja ono asibwe aseetinge president eri abaana abavubuka abato abasuubira otandika okwenyigira mu mize gino ne tulinda naye nga tulinda bagenda muleeta mu kooti nga tajja nazzemu kuwulira nti omusajja ku lwokutaano yateereddwa nakolerawo ne video naye nga kiki nti abantu bano bakigenderera abasiyazi baba nga balina bye baagulirira bakimanya ndowooza ne bagamba mulindeko tulinde bannayuganda bava mangu ku nsonga ne batagetinga mu tayimu yo amawulire gakufa ga mukyala wa Mufumbiro ng'ensi yonna eri consumed n'ebyo noono omutemu avunaanibwa okutta abaana okero bakwesezza akakisaako batadde mu Kalakasa nga teri abiri nako ati nsaba Bwana Balamu bw'obanga ddala ebintu tewategedde kutebwa kwa mwana ono tuyamba okulowinga ensonga eno Ken mu Kalakasa addemu akwatibwe avunaanibwe obujulizi obwe buli kiriya nabagamba wa omusajja okakkana ku muntu n'omukolako ebikolwa ebyo yakola ate gwe nalaba gwe yali abikola alinga yali takiyagala ng'alinga ali forced asesema akola ki Ken tamuvaako ate nalaba ng'omwana omuto kati abamu aggravated homosexuality akwatibwe ekibonerezo kiba kyakusiba bulamu bwe bwonna ekyo bakikole twandi balina kufa n'ekibonerezo okuba tekiriwo kyagibwawo akwatibwe asibwe abaana balabireko naye bannaye nze okukwata omuntu enkya ne bamuta eyabadde atidde kati era agenda kukeera bukeezi kunoonya bizigo eyabadde atiddemu agenda kukeera kunoonya bizigo nti atufulumanga ate n'avayo n'asooka agamba nti abaali banzanyirako nkomyewo tobamanyi baana abo benyiriza ddala okufaako obufi omuzigo bagwemettira ddala ne bezika basanya okufaako obufi kati ekyo tusaba minisita Balamu aveeyo addemu ensonga bw'aba teyagitegeddeko kuba nkubuulira wano omukulu nga yakukutte n'akusindika ku poliisi ng'akusindise muntu minisita kizibu nno okuvaawo
katwebuuza ani yawadde order Ken ono okumuta era ndi mu kwebuuza ebbanga likuba lyakwatibwa lwaki kyatwala obudde bungi okumutwala mu kooti n'akuumibwa ku poliisi ebbanga eryonna wa poliisi yo kati erina defense tebatesobola kukuuma muntu kusukka ssaawa 48 ate nga bazisosa anti kyenkugamba ye defense gye bajja okuwa bwe twalaba aluddewo nnyo bakyanoonyereza nga eri excuse gye baawa eri okwoli byenkugambye prosecute atugamba twongeremu kino nakyo ntugamba katugira tumuta ye excuse nnyangu yakuleeta naye nga ekituufu kiri nti omusajja obutambi bwali bwe buli ngamba nakkiriza yakkiriza twamulaba ng'akonfesinga si omuntu oyo teyaleetebwa mu kkooti kuba nali manyi nga bamutwalira ennaku zaali nga 2 bandibadde bamulese mu kkooti singa kati Ken yasindikibwa dda ku alimaani adde atandika okuwoza omusango naye twongera okuvumirira yenna ya influences ensonga eno okulaba nga omulenzi oyo ateebwa n'okwowola minisita Balamu vaayo ensonga eno guwagitandika okiguse bw'obanga baayitidde mu ofiisi ye ati nabo abantu bagamba abamu abasiyazi musonyiwe si gw'osonyiwa omulimu gwa Balamu gwali okwata omuntu musindike mu mateeka gamulamule amateeka tegalamudde Ken ate yakikola Balamu ati ye ogwe yagukola anti alina followinga ebyawano obimanyi bw'ota following era biba bwe biti ogenda ogira bwati bamuyise ku litalaba yalina otukakasa nti bamuyise ku litalaba singa tagoberera nsonga eyo muvubuka naddamu n'akwatibwa ekirala abantu bwe batyo UCC etuyambe lwaki oyo addamu okulabwa ku gundi ku mitimbagano kuba kati aliko gundi etali nnungi tiyitaga kuddamu kulaba ku mitimbagano oyo asooka abaningibwe UCC ekisobola anti then naawe bakuhodingerayo bwe bagamba nti omuntu ono akyabaningibwa teri kuddamu muntu yenna kumukyaza ku mukutu n'egigye of course baba bajja kumwesonyiwa aba isolated tegeera tutaase abantu adde bamulaba abadde yafuna omukisa nga yeefuula simanyi ngenda kulangira n'ayingira mu maka g'abantu n'afuna access ku baana b'abantu abato ekitegeera n'afuna access ku famire z'abantu so ku basajja b'abantu omusajja atakuwa buyambi kangende mukangemu n'agenda tumanyi bw'atuuka amusaba ki tumanyi bw'atuuka amusaba ki towaayo buyambi nze nzijaamu kitegeera oli abasajja bambi ng'ali mu kusoberwa nga talina kyakuwa obuyambi tasobola buwaayo Ken n'amunyonyolamu nzijaamu tebiruma ekizigo kyange nkirina ekitegeera kakati oyo yeetaaga kuwerebwa naye ekisinga obukulu akwatibwa atwalibwe mu mateeka avunaanibwe gumusinga asibwe ave mu society kubanga si gundi ye influence yembi eri abaana baffe abato n'abavubuka kyenyinza okusaba nga tumaliriza omusajja ono lyemugwenga onookere yatta abaana baanookera gwenga munnamateeka ngategeera obulungi olowooza kooti enga bweri okusinzira bw'omulabi bwe yeewozaako biki olowooza bayinza okusinza estimation kiki bayinza omumuta asuubira okuteebwa oba okuddizibwayo mu kuteebereza tebasobola kumuwa bbeeyi ekyo nkisuubira tebasobola muwa bbeeyi unless ng'aliwo ensonga nga za bulamu yetaaga kujjanjaba ali bubi ebiri mu kowe okujjanjaba tebasobola kujjanjaba waliwo gundi eddwaliro likomera lirina limiti waliwo obulwadde obuba ku muntu nga busobola kujjanjaba bweru wa ggwanga ne basaba ne bamutwala naye nga bwe mulabye mulamu kati talina ground kwasobola kufulumira talina ate
speed bansanyusiza loope no omusanje gutambulirako nungi tewali wonti akyanoonyereza akagira afuluma ebwerwa ka speed ko kakati ye talina mukisa gufuluma ekisooka ku mbeera nga bwenjira muteebeeza talina mukisa gufuluma ate era embeera nga bwenjiraba n'obujulizi obuliwo ati handi bumukwatira ddala emikisa nga 80 ku 100 prosecution esobola okuwangula omusango guno omusajja ono n'asibwa eno kiyamba n'abalala abasuubira okwesulamu akazuulu okusalimbira ku masomero gaabwe okuli abaana baaba kati yayonoona essomero erinnya ly'essomero yayonoona bizinesi yatta abaana omusaayi n'atulamataizinga abaana bano abato abalala abaali mu kilaasi alamu ne bamutemya afuwa omusaayi agudde wali kijja kuba era abaana beetaaga okuba rehabilitated kijja batwalira obudde okuddamu okuhiringa mu bwongo n'abazadde kakati oyo omukulu asira talina chances gendaba nti alibwerwa ayinaayina emikisa sigirabanga nze naye tumanya yo kooti enaalaba ki nga bukedde ku makya singa kooti emusingisa omusango n'asibwa is any chance president njagala buuza president asinziira ku kyokugamba kyomuntu oyo bamute in case ngati nga bwolaba we yagamba owa payini yani oyo omwami wa payini sebuufu n'agamba nti buno obudde kale sebuufu atebwe president ye nga ye I know is the fountain of honor naye I think noza wabaawo byasinzirako okugamba nti ate saaweeyo ka excuse president asinzirako ki kubanga otomanya ayinza okubeera ku mataka mwokero aveeyo constitution emuwa obuyinza etuyita prerogative of mercy okubeera nga asonyiwa omuntu asingisiddwa emisango egyo yajja naggomola n'amuta n'amusonyiwa ne bamuta naye ku bye basinziirako nti omuntu ono ebbanga lyasibiddwa alaga nti akyuse alaga nti aboneredde omuntu ono nti bwetumutrackinga yali takolanga ku musango gwonna emabega ate nga mu society era teyali muntu mubi kino tumanyi bwe kyajja naye n'emyaka oba 10 oba emeka gye yakamala wano tulaba akyuse kubako lipooti z'abakulira amakomera na biki kati olwo Museveni wasinziira president kale ne waataabe Museveni omulala yazzeeko byo byasinziirako n'agamba omuntu oyo musonyiye nga bwe walaba bano abaana ba Nuupu be baasiri baguddeko emisango era abapleadinga guilty n'atunulamu ne bamugamba nti abaana bano baabuzaabuzibwa naye kibaali tebakolanga ku misango abaana bano ne mukomera bantu si babi n'abata n'abasonyiwa era ne bafuluma abamu ku political prisoners baba bali abasooka luli nga mulimu omwali ne Olivia Lukaya abo be yasonyiwa ne bakola ki ne bafuluma ne Ruutwedi era ndaba gondi bakyabafuna basawuda madada bajja kufuluma kataligirya naye nabeera omukisa weeguli diru bwe najja kubanga negotiatinga deals ezo akyaliwo omwami Balamu lwisi yakirimu nanyonyola president abaana babalimbalimba ne bali ne bakkiriza emisango ne babata kati era abaagaana abaali ku noti guilty bakyaliyo kati ne bano omanyi otuuka time n'omanya kiki weetaaga mu bulamu tewali kisinga ddembe lyo ng'oli bwerwana otambula bajja kukinaabaawo naye nga nire bagobedde procedures baluwa eba nga babalina basobola okukakasa kooti nti tebalina misanga ne bateebwa naye olumu wabaawo chance ekujja mu kukomera ogikozesa n'ofuluma kale ndooza tetugenda kuba nga tusukkako wano mwebale nnyo abatulaba yonna gyonsinzira okuba nga otulaba thank you so much nyongera okujjukiza nti subscribing ku channel zino sharinga okusobola okulaba nga video zino zeeyongerayo ate okomentinga eze Judy Potential bye bye mwelaba